Fred Sebatta yagamba nti lwaki yasalawo ekibiina kya kiwe matendo nti kyava ku bantu nga be baamukazaako nti oli omwana ebintu byakola ki matendo bisaana kulabwako era okugwa kwa Road Fred Sebatta ebizibu bya Road Fred Sebatta byonna biva ku matendo demonstration school akala lya abasinga mu mutegeredde mu comedy teyagana. Ne nje anti jetulaga lwaki tulaba Road Fred Sebatta ngali ali down awe tulaga kati okudda wali wenkugambye nti bano betwala beyalabanga bakiwaje bakadde banne na abakolera ekibiina ekyokubiri kyekibiina kya matendo mobile kati Fred Sebatta awo ekibiina kino ekya matendo mobile kituuka kikwatayo kifuna amaanyi kisinga ki kifuna kisinga promoted singers atera awo wenyini afunirawo obuzibu obulala mu buddo obwo baawukana n'omukyala pros nanyiti Sebatta nkugambye yatendeka ejje eryakola ki eryatuuka nerimuwamba mu budde bwe baali mu matendo demonstration school baakola ennyimba nyingi era ze ennyimba omuliga ze yatambulirako awo okutuusa myaka gya 12 bino ebigambo nze Muzungu David nzabyogera naye abaana bonna abaali mu matendo promoted singers abaali mu matendo demonstration school basobola okunjulira amanyi ga Road Fred Sebatta gali ku mukyala pros na bigumira oba pros nanyiti laba abata abaana we bamukola ekikolwa bana abali abamatendo gondi amba amatendo mobile bagenze munnamulondo abamu bagenze munnamulondo kati aba asigalawo ne bajja ne bakola ekibiina nantalabika gita singers mu 1994 kati omusumali ogwasembayo mu Road Fred Sebatta gwali gw'abaana bano kunoonya mukyala wa Sebatta nanyiti ne bamuleeta ne bakola ki bakole naye ne bamuteeka mu kibiina bwe bonna tunuulira buli muyimbi gw'owulira gw'owulira mu jene ey'enjawulo tiyali akozeeko ebintu nga wenjogedde bwe nti banne ani ali obulungi Road Fred Sebatta amaziga g'abaana mayitirivu amaziga g'abaana mayitirivu This is Mwattu TV TV y'omuntu wa wansi bakadde bange abalungi oli ku Mwattu TV eyo ku mutimbagano buli wogendo ogisangawo Instagram twakibambye nagambye teka mu Mwattu TV 1 Facebook nayo gye tuli mukadde waffe TikTok kyekimu YouTube nkolere ekintu kineno nga tonnakola kirala kyonna nga tonna commenting nga tonna nyumirwa byolabye soko subscribing ngo yagala otambula nokola ki n'okumanya nate tukomyewo mu seri zaffe ezitaggwa buwoomi amanya mpitibwa omwana soda nga sinabategeeza kyetugenda kola lwaleero mbadde nsaba mukadde wange gola wa kulutimbe akubuuzeeko akubulire n'amannya ge sebo tusansokola bali ku Mwattu TV kale nange we ntyo nsanyise ate basingana omulundi ndoza guno gwakusatu naye kye nsaba tutereezeemu nsaba abatulaba obabuulire gwani kubanga ogambo oyitibwa ekyo eryo si linnya lyo nze sinza agamba nti bampita Muzungu David nedda nze Muzungu David geegange naye ogamba nti oyitibwa eringa nickname so ekyo ogenda kitereezaamu okay abalabi abalungi n'omugezi awubwa kale yoyo muto wange omwana soda omanyi buli w'osanga ng'embeera teteredde oba wali awali ensobi kwata tereeza ensi erungame bulungi y'ensonga lwaki nti bakadde baffe abatusingako okutegeera balabye ebintu bingi nga tebitambula bulungi mu nsi naye ne bakola ki ne bafuuka kyesirikidde buli w'olifuuka kyesirikidde ebintu bingi birigenda nga bitandika okola ki okuwaba tukoze ensobi mpitirivu mu kweyanjula mbu amanya n'eddoboozi nedda ng'okyali mulamu tobeera na tobeera na mbwa amanya n'eddoboozi nedda manya egabeera mannya go okugamba nti amanya n'eddoboozi okwata Hamani basudde n'owulira oluyimba n'ogamba amanya n'eddoboozi oyo ye Hamani basudde
kubanga taliwo amanya nechifananyi ngolabye video nti oyo ye Prince Jopo Kafeiro kubanga yakola ki yafa naye omuntu omulamu tobeera na amanya na dobozi tobeera na manya edobozi libeera lyo yataliwo mwogerera mwogerere kale nze Muzungu David owa embozi ya Kadongo Kamu ku WhatsApp nze Muzungu David owa Muzungu David Kadongo Kamu music analyst ku Facebook nze Muzungu David owa Muzungu David Kadongo Kamu music analyst ku YouTube ne ku TikTok yesebo eranga omulimo gwange wemba serimbye ebigambo ebyo byemuulidde mwenva gwe gwo omulimo gwenkola Kadongo Kamu munywanyi wange ku TikTok twakula byo chikuba sebo TikTok yes ngeza ageza komanyi buli wolaba omukisa gukozese buli wolaba omukisa gukozese fuba nyo olabe nti okola ki owatanya oyitemu kale kati abantu bangi tuina amasimu tetuina gakozesa bya kisiro esimu gye nagula emitwala 5 mberenga teso akunziriza uya de 10 kati yensonga lwaki nti buli wetulaba nti eno app esobola okunkolera kino nsobola otundirako ebintu byange muddukambiro yes mwena abali eyo musobola okugula business okutukuba business za mweze mukola tujje tubawagire ye Uganda enyuma ye Uganda ensubize ye yo Uganda empya gye tukola kyakagulani simanyi naye nze kyenzikiriza nti tuina kye tuita development engula akulana development and destiny tusobola byawula no gamba mbugo wakola ki gwakola ki ebyo malabudde entuko webe tuse tusobola akola ki olina akugamba nze yakola makubo nze yakola ki nze yakola ki abasoka bayitanga bayitangawa kiba kivuze kati yeyensi so Uganda ensubizi oba Uganda empya eina kubeeranga tuina ebintu easy communication n'ebintu ebirala omayindi na nesimu omukulu ono omukulu ono so mumanya gege yakwanjulide manya gege nyini muri kulike ekigambo Kadongo Kamu togenda kwebuza nnyo towebuza nnyo kiche tugenda kuogerako mukadde waffe waliwo abamu kubajjajja baffe ku myaka jaffe abamu babera bataata baabwe abamu baganda baabwe bakojja baffe abalina ekitiibwa abajjukirwa nnyo era abalijjukirwa mu byafaayo bya music wa Uganda mukulu Lord Fred Sebatta omuliga waliwo akatambi akatambula ku mutimbagano ennaku zino ngalina ekkanisa emu eya mukadde waffe Kakande ngalina emboozi gyanyumya obufu obumungu ekwasa ennaku ate obufu omunna yeto manya kuba akatambya kukayolese nga alina ebintu byanyumya ebyamutuukako omulina okubbiba ebyuma nako mukuba era kyagenze okugwa nga afunye sente abamu bakirabye ng'ekitoobodde ku kitiibwa kye kuba musajja wadda ate mu Kadongo Kamu gwe tubadde tusigazaawo nga ki ng'empagi mbadde njagala omulabi waffe nga tetunnayogera ku kikolwa ekyo ekyakatambi obeeko ky'omubuulira ku Lord Fred Sebatta aso ayongera omutegeera Lord Fred Sebatta yaani kale nga sina baba nyonyola Lord Fred Sebatta yani. Nayo kusinga nze mutegera nga Fred Sebatta. Erinya Lord lize luvanyuma ekitiibwa ekize oluvanyuma. Ekitiibwa kyajja 1998. Juzi wano. Kubanga yali kyali kivulu ekya amatendo ga Golukoba. Amatendo ga Golukoba that was matendo ngabagase ne kulabako jita singers eyo mugenzi Prince Jopo Kafeiro ekivule kibakole ena kivubo kati bagate bibina amatendo ne kulabako amatendo ga kulabako ne bakola eche kivulo kati Prince Jopo Kafeiro ye already yaina ekitiibwa Prince Job Prince Job Mulangira. The golden boy of Africa. Sebatta. Ye yalinga ayimiriddawo Fred Sebatta. Tugambe nemwe kitiwa lesi. Yes, nga taina ako chikanga. Taina ako chikanga. Kati bakayimbira ba Pride Production. Mwami Bobo Mpima obudde buno ali mu ggwanga lya Bungereza ja wangalira. Bali bamaze n'okuba ebipande nga bitandise okutambula. Nakuliko Fred Sebatta. Fred Sebatta versus
Prince Job Po Kafero, the golden boy of Africa. Nga Kafero, azito wa tanis. Azito wa tanis kuchi? Kusebata. Kusebata. Mugundi mulinya. Music, bainzo kubaba aliba solo kubinsanya, na ye wanomukukanga. Taito. Taito. Sebata yali titleless. Yeah. Kati kwe kuyimiriza ebi ebipande ne bagamba Sebata ono na ili katumukolere ki? Tumweyo. Kinzo kwefananiriza. Aha. Mm. Na ye abasinga bakugamba nti Sebata ekitiibwa ekyo akifuna mu 1996 mu mukaga mu kivule ekyali ena kivubo Ssaabasajja Kabaka kye yasiima alabikeko eri abantu nga Fred Sebata ne matendo ye esanyusa nedda. Oko kwali kusima kwa Kabaka ngasima bannabitone kubanga ndoza Fred Sebata ya musima na asima Chief Abdu Kabugo era Abdu Kabugo awafunire erinya lya chiefu alifunirao naye mukusoka kwa byona nga sina wanvu ya mboze bantu bange nsaba mukirize mbebaze mwebale tugoberera mwebale kukala batana ne mwerekereza ne mubanga mukola guno na guli ensi omwaka 2022 mugumo ekya mazima gubadde mwaka tubadde mwaka okubadde mu ebyobufuzi mubadde mu amasasi mubadde mu okufa ebijambi ye Masaka era abaye Masaka bambi simanyi baganda bange kikyenza bakolera baganda ba fe drone zifuse drone banji kunsi kunonga tetukyabalina na inga ebyo byonna tubirabye mu mwaka guno n'ensenene nazo ne zituka ne zigamba zali ziganye n'okujja mbukalulu mbukalulu ke kavako ki ensenene n'okujja abe Masaka be bakola ki be babyogera na ye siko yagaliza abantu mbagamba tiguno ebyo bufuzi muzanyo tuina kukola ki tuina kuguma bugumi ebyo byonna bye mulabye tebisokedde wano oba tebisose ku mulundi guno bize bibeerawo ne mu mawanga amalala bize bibeerawo kwati okuza kemabega mu 1927 enaku z'omwezi nga 3 May mu ggwanga lya Liberia yaliyo akalulu ako kakubwa kunnaku ezo Chris DB King yawangula akalulu ako ne mitwalo 27 yes kati Frankina yali owokubiri yavayo na obululu kenda oli ali mitwalo emitwalo 27 nainga omugate gwa balonzi abawandisibwa okulonda ku mulundi ogwo bali omutwalo gumu mu kitundu oyali ne mitwalo 27 omuwanguzi yawangula ne mitwalo 27 owokubiri yaino obululu kenda abalonzi abawandisibwa bali omutwalo gumu kitundu era ne tuyingira mu Genesis Book of Records nga akalulu akasoso okubeera akaki aka ebyewunyo tebamanyi emitwalo 27 gyavaawa ku balonzi emitwalo 15 omutwalo ogumu ekitundu kale ndoza bino byetuze tulaba byafayo byeddingana byafayo bize biddingana era ndoza now Africa wetwatandika okutundira erinya nti mu Africa buli kimu kikola ki kisoboka kai mbadde kuzaka emabego inzo okubanga oli eyo wamenye ko omutima omuntu ogwe wali otaddemu amaanyi gwe wali oze emabega ngo manyi yagenda okuyitamu naye ne bijja bulala we bityo ebitondo bingi oja kusanga nti mulimu polling station is impitirivu nga teziri iyo polling station ya balonzi batono ku balonzi nti kati mu bitundu eno kiri Uganda josanga omuntu ngo omwana soda yamaze okulonda kyokanga akyali mu buliri agenda okutuuka nti wakoze ki bafuse mu nabya bufuzi sawa 12 sawa 12 ogenda okutuuka box za jude echo abafuba alonze echo nkulaga nti mu 1927 kyakola ki kyali woso siki we wavenjogera nti history repeats itself ate bagamba tamanyi ebyayi tatakola ki
tavumba gatira mukadde ngufuna bulungi kati wobanga gwe osazeewo ngo ine kintu kyona kyogenda okola nonya ebyafaayo byali bibaddewo kema be gobo lyao tojja menyeka nyomche ofuna ogumira ofuna ogumira nogamba owai mu 1927 ekino wekibanga kyasoboka ikyasoboka omuntu okuwangula ne ono nobululu emitwala 2007 owokubiri nafuna obululu kenda kubalonzi omutwalo gumu kitundu teri kitakola ki kitasoboka so tugume bugumi naye ebyo byonna ndandaze nnyo mu kaboozi naye nga njagala ngumye bannange ensi omwaka guno gubadde gwakasandaali tetumanyi omwaka ogujja gugenda kubeera gutya naye era mu byonna wadde buli kimu kibaddewo bangi bafiiriddwa abaabwe babuliddwako abaabwe banyagiddwako ebyabwe naye tuyina kukola ki tuyina kwekwasa Mukama Katonda era ne tusigala nga tumwebaza nti weebale tuwa mwaka mulungi kubanga tuguyiseemu tuli balamu era ebiseera ebisinga nga tumalako omwaka obanga tumazeeko omwaka oina kwebaza Katonda okuyisa mu mwaka naye abasinga ate munnange bo banyumirwa guli oguli mukujja gwe batamanyi gwe bakola ki abamu mocha n'ebipiira mocha ki ofunda kone stani gwomanyi okusinga malaika jota kola ki jota tegera tuveye yo muzungu kale Lord Fred Sebatta omuliga omusajja oyo azalibwa wano ku lwe kulwe kiboga oba Hoima Road siwe Masaka nga abanafa abala aneda omusajja munasingo oyone mutowe singa omwanyi nabalungi Aris Nabata Lord Fred Sebatta ekisaa ky'okuyimba kino nakimazeemu emyaka mingi akimazeemu emyaka mingi ndoza ba writers abasinga we baba batunyumiza ku Lord Fred Sebatta yani abasinga batandika mutegerera mu Kadongo Kamu super singers naye ngekitufu Lord Fred Sebatta musajja ngatana yingira ndongo yali musajja makanika makanika yaiko mu kibiina bakitanga sanyo jita singers kati eyo musanyo je yava mu 1988 na yegata ku kibiina kya Kadongo Kamu and Culture Company kiriche watu nyumizako kena banyumizako mu 1988 era waleeta oluyimba lwe olwasooka ngali ne mukyala we naye lwa kuba tetuna kitegera bulungi oluyimba lwali lwani kubanga otunuli oluyimba samu wange n'oluwuliriza bulungi ebitundu 95 ku 10 byali bya pros na nyiti Sebatta oluvanyuma yafuuka pros na bigumira ngawe tugenda okulaba emboozi maaso naye tekijjawo nti lwe luyimba olwakola ki olwaleta Fred Sebatta mu kisaawe ky'okuyimba mu 1988 najja n'oluyimba olwo oluyimba mu 1988 yalukolera Jinja studio zali zituuse mu yes zali zituuse studio eyo bagiyita Busura Records Yali jinja. Nanyini studio yu bali bamuita Busula. Busula kati obudde buno ali eno bombo. Era ekyalo bakiyita Busula. Yetuma mwecha. Kati ekyalo bakiyita Busula. Wawangalira. Kati weba balu kwatira jinja. Kenya, nebagende Kenya Ekericho. Musimwe studio wa Chandalana for mastering. Then oluvanyume jinja ryo nebali komu yao. Jinja. Natandika okola ki okudistributinga so Lord Fred Sebatta bwati bwatandika mu kibiina kya Kadongo Kamu and Culture Company yamalira mu ddala emyaka yaliga myaka emeka ebiseera ebyo emyaka gye sili sure naye yali akyali muvubuka yali yakivuka bona bata by then bona bali myaka abiri ya plus abiri ya tebali bakulu nnyo ndoze chabale tuyimbi Kadongo Kamu yestalo yoke yaliwo abasinga obungi
chechintu chibali bakola chingabwe na kunyumize mabega anti Kadongo Kamu and Culture Company ngaba mazo kola chi okusalo omukago ne government e government eyaliko mu gondi eyaliko mu miyaka ja Idi Amin Dada mu 1971 we batandika Kadongo Kamu and Culture Company so Sebatta yejja mu kawungezi ka Kadongo Kamu and Culture Company yali yakamalamu emyaka mitono mu 1980 obote nakomawo mu kitundu ekyokubiri abalaba embozi ya feya emabega nti awo ekiyiganya bayimbi we kyatandikira bana abaliwo baddani mugula ba Michelle Sega Mwenge ba Christopher Sebaduka ba Matia Kakumirizi n'abayimbi abalala batusibwako obuzibwe ekibuga ne bakola ki Nebachiddukamu olwe yembera eyaliwo kati ono mukadde waffe Matia Luima eyali asigadde eyalinga takoze nnyombeera ya biventi balwanyagane yayimbye nyimba zino praise songs ye yasigalawo era bwatyo natandika ekibiina kye ekya Kadongo Kamu Super Singers. Ekibiina kya Kadongo Kamu Super Singers. Kati mukutandika ekibiina ekyo yatandika n'abayimbi abasigalawo mu Kadongo Kamu and Culture Company abatadduka. Abali aba kugamba abali aba abatofu abatefu abataina bala na lufunyiro aha kati omomwe mwali abo ba Moses Katende ba Sisenaku Moses Katende ye yayimba mpanga Sisenaku era ye yayimba mu luyimbo olwo lwa mpanga abo bali bafumbo ababiri Moses Katende ya 1989 oluva nyumera agenda okufanga kabwana ango nani ne Lord Fred Sebatta yagenda okufanga era no kujira kwa Fred Sebatta okuva mu Kadongo Kamu Super Singers kyali kyekuusa ku Moses Katende kubanga ye Lord Fred Sebatta nga ina obukakafu nti ono yakola ki ya muloga era tambulya nnyo ku ddogo era wowulireza ennyimba obulamu bumpi nga Fred Sebatta ayimbani Moses Katende ne Moses Katende 1989 yazikibwano na chifuma na hii ya fila ozana ulumbe runo uruwali kema vegao Kolona? Silimu Eso Nela lucha aliwa Katite lucha ati sanga wali Si hit Si hit Kubanga katitu ina hit yeriwo Kolona? Kolona ate waliwe ya Adamu Remix Adamu Remix balu zemu Kale ba Gurud, Edward Gurudene Edward Gurudene ba Nakakawa Nakakawa kali kana kato by then oba gwe mutumanyinga Sauda batenda mchala Matia Luima abo bonna be bakwatane ba John Misaga baba kwatane bakola ki ne bagende eri mu kibiina kya Kadongo Kamu Super Singers ne babeerera yo no dala okumala akabanga bamalira yo dala akabanga not until 1989 Lord Fred Sebatta we are stepping down nava mu kibiina kya Kadongo Kamu Culture Company na inga yali akoledde ennyimba na era obutakanya bwali butandise nkugambye nti eri yaina obutakanya ne Moses Katende Moses Katende 1987 ne bava mu kibiina ne bagenda ne bakola lukwata Jita Singers ne Livingstone Kasozi Sisenaku n'abalala kati naalekawo bano Fred Sebatta na iwe yandiro we wandiro woze zanti kekadde anyumirwe ekintu kubanga enkonge ebaddewo nafuna obutakkanya n'omukulu Matia Luima era wogulirira oluyimba amafaya oluyimba lw'amafaya aba omukozi okolera amafaya yali ayimba Matia Luima ngasabula bossi we era show yabwe yasembayo 1989 yali ku Biwologoma wano mu kibuga Kampala yali ku Biwologoma kati webamala show eyo ngasazeo ayagala atandike kibiina kye era Fred Sebatta yaina enkola era enkola eyo bana abalala be yajjanga afuna yagikozesanga nnyo ye ya stepping down naleka y'abasajja be ate be yatandika nabo ki kibi ekibiina kya Matendo Promoted Singers kitandika 1980 1980 aha
Kati weyabale kayo ye nalaga nti endonga akoze eki? Ajinyuse. Ai ajinyuse. Ku myaka emitejo. Nainga agenze kuteeka teeka. Bano bali mukuleta webagenda otandikira. Okay. Webagenda otandikira. Ngamba agenze kwesetinga. Era eki ekintu kyaleetera Kadongo Kamu super singers. Eyamatia lumiyima okufuna obuzibu bungi kubanga ti omuntu kubanga Moses Katende yali mpaji ruwaga mu kibiina ekyo yeyazanyanga eje mizanyo gya koloneri yeyazanyanga yeyawandikanga eje eze mizanyo agenze mu Kadongo agenze mu lukwata gitasinga akoze ekiche kati David Kizito ono koloneri gwe tulaba najja kubanga yalimu ngomuyimbi ngayimba buyimbi naye tuko linga video ne bamusikiza ajayimbe kati naye au 1990 navao mu kibiina ngomuyago oguguze naye yavao mu kibiina so Lord Fred Sebatta mu 1990 ndoza mu 1989 oluyimba lwe yasembyayo mu kibiina kya gondi kya Kadongo Kamu super singers lwali omusango gw'abazadde omusango gw'abazadde silishua enyimba sikyazijjukira ze bulungi ezaliko naye kwaliko Stan Yankema Stan Yankema naye kwaliko luyimba twajirwa kantunuleko wano katono ndabe ekyo kintu ali ku Mwattu TV mutimbagano yali musango gw'abazadde kwaliko tuzo okwemenya okwenenya birungi amaziga gente jime nsula bubi olw'omwana then omukyalo omuyonjo okwesima kwensi ne Stan Yankema ndoza mbadde nkituuse bulungi eyo ye album eyasembayo mu Kadongo Kamu super singers 1989 so 1990 album eyasoka mu eyagulawo matendo promoted singers yali abagenda bandikoze eki bandikomyewo olwasajja kudde kwe kwali abagenda bandikomyewo abawasembaga empeta ya zaabu yayimbibwa mukyala wa Sebatta pros nanyiti then twaina tukanye mwami tukanye olwasenga w'abaana Alice Nabata deni twajirwa silimu abasinga balukazaako na cheyune ne kubeerako ne enkumbi eyamba ze nyimba ezakola ki ezagulawo matendo lulinku gambi omusango gw'abazadde lwe yasembyayo eri mu Kadongo Kamu super singers wa Matia Luima then nga atandise ekibiina kino naguzawo abagenda bandikomyewo era mu luyimba olwo abagenda bandikomyewo nga esira kyakona oli omufu katende tebinagwa abagenda bandikomyewo ngolo kikyageza ku wankijjana wankijjanya kati koma singa kisoboka nodda nokola ki nolaba kyenfuse ngolo afuse w'amaanyi ngafuse anti asajja kudde omanyi obudde obwo tekyalinga kyangu kubanga osobola okutandika ekibiina. Kyekyetaagisanga okutandika ekibiina obudde obwo ekyakikalubyanga. Obwavu bwali buyitirivu. Nti omuntu eyali asobola okweyimirizaawo yoyo eyalinga nannyini kibiina nga yasinga okufuna. Then ng'olina okubeerako ne bano abasajja abawumpa abaakwatanga ezo ennyimba kubanga be bapromota abaasooka. Nga balina okubeera nga bakola ki? Bakutaddemu nko kasimbi. Era Kasajja and Sons yali emabega eno. Kasajja and Sons teyali mu gundi yeka kubanga ne kulaba ko gitasinga zo ogitandikawo. Kaseti tape yasemba ya Lord ya Prince Joe Poker feji yasemba kufulumya mu gundi mu kibiina kya makula gitasingas. Teyajimuwa mu sente. Wabula bategeeragana nakola ki? Namuwamu emizindaalo gyali ebiri n'ebyuma ebirala. Nata kafero natandikira okwo. So obulamu tebwali bwangu. Kale bwatyo Lord Fred Sebatta najja natandika ekibiina nakudala yajja ndoza no mugenzi John Bosco Muzale Emmanuel Sekide najja ne Salongo John Misaga
abajeri ewa mukadongo abaje wa Matia Luima jane Fred Sebale jukira Fred Sebale yayingiranga akyali mwana muto era ndoza omulimo gwasoka yali azenga omugemi w'enkuba mulogo anti baamubuuza we yayingira yali mwana muto we yayingira yajanga mwana muto anga nzijukira ndozo bayagira na mu uniform avana kusomera yagira mu uniform na atokira Celeste Kasule ya mwanjule wa Lord Fred Sebatta kati nga science agemee kuba ku myaka ejo amuja anti kati nga anonya kuitawo go tuta propaganda yana chimu anonya nga anonya kuitawo ne ati yenti asobola okwata enkuba kale bwe kityo Fred Sebale na neyegata ku kibiina ekyo ba pros na bigumira abanyanyiti Alice Nabata suna sekaka be bamukwabo benzijukira abo kumpimpi abatandika ekibiina kya matendo promoted singers ekitebe kyabwe kyali ku Livono Hall e Kajjansi nga gye basinziira okukolera emirimu practice nga abagala kubanga by then ne Rod Fred Sebatta nga abeera wa Kajjansi kati najjanga atambula bwatyo mpola ndoza olutambi olwasooka mu kibiina kya olutambi olwali olwokubiri kubanga nkunyonyodde olwasooka tilwali abagenda bandikomye yali nva ku musawo do wemba seera bidde Fred Sebatta yafulumizaako Fred Sebale kwe yafulumiza oluyimba olwasooka olwa plani ya maka Emmanuel Sechide yateekako enono y'ebijja John Bosco Muzale yateekako oluyimba oba kuuma olulimi then ne Dani Walakila yaliko kubafulumiza ku lutambi olwo ne bakola olutambi lwabwe olw'okubiri mu kibiina kya matendo promoted singers naye omuntu yandi ebuuziza matendo kyali kitegeeza ki Yes, Fred Sebatta yagamba nti lwaki yasalawo ekibiina kya kiwe matendo nti kyava ku bantu nga be bamukazaako nti oli omwana ebintu byakola ki matendo bisaana kulabwako bwatyo gundi ye n'agituuma ki matendo promoted singers promoted be bantu abasukulumiziddwa ng'olubasukulumiziddwa kuvaawa eri gye yava kugamba gye yava afuddeyo oba banguli oba leve esooka okudda ku ndala omanyi munnaye okusajja kulasi kyangu ne muffe bangi tutuuse okufanga tuli maka g'abakadde baffe naye nga omuntu tasobola kutandikawo makaage era w'osanganga omuntu ne waabanga ayokya kasooli omunwa ogwo omuwanga ekitiibwa yamanyi obukalu bwe bwayitamu okufuna omunwa ogwo oyo abeera muntu ate era nandikigambye nnyo abantu kiba kirungi nnyo okusajjakula otandika okwetegeerera naye lwakuba muffe bangi tulowooza okusajjakula netutuula netulowooza ebizibu netutunuulira ebizibu ebyemabega ebituleetedde tukole ki tusajjakule ate era bye bita ne wano be tusajjakudde nabo bye bitawo era ekyo ekintu kibadde nnyo mu kisaawe kyaki ky'okuyimba so Lord Fred Sebatta bw'atyo bw'atandika music nga yeetengeredde n'atandika okutambula nga w'amaanyi kati yatuuka bano abantu be yaleeta yali amanyi enkola y'abayimbi gye beeyisaamu nti baakiwagi ate kasaafunamu erinnya akasente abakyasoboka yali abamanyi nti baakiwagi nti era obudde bwonna basobola okukola ki okudduka okumwefuulira nga bwe yeefuula obanga we baakola Kadongo Kamu super singers nti olaba omujiji gw'abali gw'abaakatende gukoze eki gugenze gwagenda n'abayimbi noona aze agenze n'abayimbi omanyi ki ekitegeeza okufuluma ekibiina n'abayimbi kumi ekibiina oba okireze kale yajjanga akola ki akimanya abeekengera nti mbaleese naye tomanya nabo obudde bwonna basobola okukola ki okukola bye twakola
kati kwe kukola matendo promoted singers not matendo demonstration school era okugwa kwa Rod Fred Sebatta ebizibu bya Rod Fred Sebatta byonna biva ku matendo demonstration school era mu mwaka gwa 2018 nakuba ko mutwe nakola story Fred Sebatta awambibwe ejjeri lyeyetendekera bana abana byatandikira we somero yes okuba bangula yes bamuwamba yes batya yibatuka ne bamuwamba era okutuuka nga n'obudde buno ebimu ku byetulaba baana abo essomero eryo lyeyakola erya matendo demonstration school yali 1991 lyeryavaako ebimu ku bizibu osobola tuwa ku baana abayitako mu ssomero eryo anti era gye tulaga so essomero eryo yalanga ku radio abaagala okutendekebwa music yakoze essomero liri ku Rivon Hall e Kajjansi era abayimbi ab'enjawulo ne bava gye baava okubeera nga bagenda okwewandiisa wali ku Rivon Hall batendekebwe music naye nga mu kino aina akabadi ke yakola ki ke yateeka eri munda kiringa ono okumuwa n'omuwandiisa naye nga wansota deyo kaboni bye kopako bwe kopinga bidda wansi kati yatunuulira abantu be yajja nabo mu kibiina buli omu amaanyige kyasobola okola ono muwandiisi ono mukubi wa bivuga ono muzinyi ono vocalist ono backing natula natunuulira abaki abantu abo baalina kati nga bye bintu bye yali anoonya mu baana bano nti gwe omwana soda ngenda kusikiza ono mbeko gwe ntendeka ogenda tendeka tendeka naye nga ono yakuddirawo wewe changira changira mu board ono yakola ki wewe yalekera wodo musika ate jukira abaana abato babera so ambitious baba bayayana baba baagala uliko opportunity akaza baagala akakozese aba yagala akole ki akakozese so natandika ekibiina ekyo list yeyo mpanvu nzijukira mu Disani Kasasa Robert Kagulire ne mubera mu Susan Birungi ne mubera mu Chief Kabugo Kakadde ne mubera mu Charles Sonko Lutaya ne mubera mu Siraj Sebanja kati gwe tuyita mu Zay Kalali yes ne tata we Drake Drake yali Drake Rubega yitata wo muto yali Drake Rubega na yalimo ne mulibera mu Mulindo Avumbi Mulindo Avumbi na balala bayinzo waliwo Lobby na Nakimbugwe ne waberawo Matia Mugerwa ne waberawo ba yali Tewani ka nsaba ntunuleko wano nzijukire bulungi amanyago kye tukola kibere ki kiberenga kiri ku record yes Robin na Nakimbugwe mbagambye side that naziwa Oli yali Drake Musoke Drake Musoke Robert Kagulide Senga Justin Nantume Rebecca na Male Disani Kasasa Irene Nachito Mulindo Avumbi Kayemba Kayemba sibe bana abazeyi babama Pros Cholaba kati Pros Cholaba ye muto wa Livingstone Kasozi Mumusai mama. Okay. Kumama ye muto wa Livingstone Kasozi. Yada ku Livingstone Kasozi. Erono Prosi Cheolaba. Ye yayamba Livingstone Kasozi okufuna omukyalo oyo Florence Namanda. Era omukyalo oyo Prosi Cheolaba ku luyimba ku lutambirwe mukole entegeka. Yayimbako oluyimba baluyita abazadde balabye. Yali atotola butya weba mama we Nanzili Penina we yayisibwa obubinga Livingstone Kasozi amaze okola ki okufa yali agezaako okutotola n'alaga nti twazalibwa abaana batano Sise Lozi Prose Franka ne Kasozi Franka ye yali omwana omukulu era Franka yali mu ye yali bawo omukyala Jenny Basilika mukyala wa Basudde olutalo olwo nalunyumyako ndoza emabegeeri
Basudo oluvannyuma mwe yava awandiika oluyimba mu wasenju era ne mbanyonyola obumu ku butakwatagana wakati wa Basudde nani ne Livingstone Kasozi nti bwava ku mukyalo oyo Jenny Basirika. Kubanga Kasozi yaleeta omukyalo oyo azannye mu kibiina kya Kabulada Profession Singers. Nga amulese ng'omuzannyi so si kuleeta omuntu alese muntu atali mufumbo. N'amugamba munnaye ono mukazi mufumbo mukyala wa mukulu wange. Era we wa Kasozi ne batuuka okola ki? Omukyawa. Nga bagamba ye yakwata mukamune n'amutwalira omudongo. Okay. Kati abalala abalimu mwalimu Charles Kayinga. Charles Kayinga ye mukulu wa Pastor Iga. Hmm. Charles Kayinga ye mukulu wa Pastor Iga. Omugenzi. Hmm. Era ye tata wa Kafero Junior. Then abajukira oluyimba obugaga bunjeza. Hmm. Yoyo Charles Kayinga na hii edha yale asala kati nga olaba ani Iga. Omugenzi Pastor Iga mwalimu Helen Burungi omugenzi Ngobi Mugerwa Matia yayimba tebasuulwa kati abamu abo bebamu kuba student abali mu kibiina ekyo then twaina abamu kubali abasomesa mu kibiina kya Matendo Promoted Singers mwe mwali omugenzi Jamiru Kabuye omugenzi Jamiru Kabuye ono abalaba ku ntambi za Fred Sebatta ez'oku stage okugeza nga mpawa atalemererwa omwami oyo yali mumpi nnyo eranga ebiseera ebisinga bamupangira uzi crate kwa kolachi kwa tulo kusobola okubalansinga n'ebyoma yali kigambibwa nti ye muntu eyali asinga okubano ebivuga era yaite yasoma naye nga lecturer makerere wa bivuga kale yaliyo Jamiru Kabuye oyali akola ki yali atendeka bivuga Jamiru Kabuye yafa 2017 mwezi January then mwalimu Alice Nabata oyali asomesa stage performance suna seka kane Emmanuel Sechide nga nabo batendeka ebivuga then neba abali basomesa MDD music dance and drama okuva kutendekero emakerere nabo bakolanga kinene mu kibiina kino ekya Matendo Promoted Singers kati ebintu ebimu kubye yatendeka abaana nga bali mu kibiina kino mwalimu okuyiya omulamwa n'okugugatta kubanga music akolebwa ebintu biringa bitano mu bintu ebitano muno mulimu introduction. Introduction kwe kwanjula simanyi obono yanjulo mwesimye nnyo abali n'abakitamwe abakola entegeka ne mutasanga bwavu. Ti introduction kye kitundu ekisookera ddala. Mm. Kati body kikyogenda okuyimbako. Then emphasis esira olitadde ku ki. Kyosimbyeko kyosibyeko omulaka. Woba oyimba ku bwavu. Ki ekireese obwavu. Ti government tetegekedde bantu mirimu. Emirimu gy'abalondemu. No, gwe kyosimbyeko essira. Ky'olabanga kye kivuddeko ki? Ensonga eyo gy'oyimbako ye emphasis. Then solution. Owabula otya obwavu tusobola bwewala tutya nti abetting companies si ensonga wabula singa tu take out vocation schools ne zibanga zitandikira ddala mu primary omwana nakulanga ino mulimu gw'omuntu gwakola ki gwamani ngedda we twakolanga art and craft nti edemiri emiguwa okuluka emikeeka obubbo biki enjeyo byali bintu bya tunzi nze bakulu bange abasinga bakulira ku miguwa kuluka miguwa kati oyo yali art and craft nti omuntu kati obudde buno ye sense ekyuse kubanga ebintu bikyuse tuli mu digital tyoke kati tutendeka abantu okola ebisiko tutendeka abantu okola otyensawo ebintu ebiva mu reza ebintu ebyenjawulo ebifaananiriza omulembe omulembe nga wegukola ki wegutambula kutunga ebintu webityo nti bye bintu then conclusion
omaliriza otya osibula oba wana abantu n'obalaga nti oludda ngenda tandikira wano ne bwentyo ne bwentyo so music enabwa ayina okuba oba Kadongo Kamu yekka music edda yena bwati kyenkana bwe yali we wobo yagala okutegeera genda ononye abasajja nga bamisa kisemakula papa genda ononye ba Ronald Mayinja genda ononye abantu abe abo abayimbye bandi bajime Katumba nti bono okoleki obanonye ojja kulaba nga baina music wabwe yena yali afanagana ki Kadongo Kamu yali na kama nakwetera muzei kati byachuka anti kati yensi ense tuvuga speed baino geza ko jigo bago bansi naye yense tudawa naifa baduke ensi muzei anyway yotuveyo abantu inzo baza mazika esebo so bajime Katumba bona bauma baitako mubanguli lyo mukuru bona music gwe bayimbanga basasulanga sente ogenda musomero lyo mukuru ba wo mukuru basasulanga sente kiteza yakolera dala sente yakolera dala sente kubanga nzijukira muzei kalali twali olunakolo twali katosi noti katosi nayo twali kulwe katosi je twali tukolede cyatu mwezaidi zeyo na waliwo town area we ya manyi olotuke katosi Kisoga. Twali kisoga. Twali kisoga. Twatwala obudde ne tunyumiza ddala emboozi eno. Angamba obulamu tebwali bwangu era nze okuyingira mu kibiina ky'amatendo. Promote a demonstration school. Nali sirina na ssente. Nezimu. Nakwata nkwate. Batu ko zinoonya nga tezikola ki? Nga tezikyalabika. Naye nga akoze ki? Azitute mu kibiina akoleki agenda atendekebwa okuyimba Chief Kabugo ndoza yatunda mbuzi yali eno gye bazika radio wa zibamzika wante wano na ekitondo anyway ategede nakawuka bategede ya ali ku Mwattu TV ojja tu akomu nakawuka Chief Kabugo yeje yali abeera ye yatunda mbuzi okujokola okugenda kusomero lyo mukuru era ye ekimuleta yali Abdumlas ne yali mu Abdumlas jukira ye bali na ye mchalo okay bali na ye mchalo namukwata kumukono katinga Abdu bauli denti aze mu kibuga ayingi dendongo agenze mu picking jita agenze mu picking ya kasajja eje asinga na Regina na Lukwata era Abdu ndoza wobo uliriza kugamba yatandika ng'omuzinyi yali muzinyi w'abana Lukwata bagera okay. Dikiwewa gera dikiwewa nga yakola ki ya mukwata ku mukono ya mutendeka dansa aha kati nono yajja lwakwegomba ki munne kubanga ye yali asomye obusomesa ne bigana nga atudde mu kyalo Chief Kabugo kati ne bajja ne bakola ki ne babere kati nga examination era mu matendo demonstration school zali yongera wetubera mu bintu ebirala nga baba wa omulamwa wano wenjagala okulaga baba wange emiramwa kyekiri kyenkugambye ekyaba kiwaji ne bagamba gwe twagala oyiye ku mulamwa guno gwe ogenda kuyiya ku mulamwa guno gwe n'oyiye emboozi yo n'ogigatta kati ku lunaku lwa webibuzo tetwatula tebatulanga kuwandika nga kati bagenda ku Rivano Hall nga bali abalabi bazze ba lecturers aba MDD Music Dance and Drama okuve Makerere bazze kati nojja nosoma emboozi yo gye wawandise kati emboozi eyo ate nomala nokola ki nojimba mu oluyimba bwe mba siri muyimbi anti batendekanga bayimbi kala libo nabagenda yonga bayimbi bali bayimbi akala li abasinga mu mutegere demo comedy noza music yali aganya teyagana ne nje anti je tulaga lwachi tulaba Lord Fred Sebatangali down ali down awe tulaga kwanga kala li oluyimba olwamuleta baluita mfose butwa yaluyimba ne Alice Nabata okulutambi ekijulo kya playa omwaka 1993 yayimbako mfuuse butwa n'oluyimba olulala lwali sitya kufa
simanyi kuyimba naye nandibayimbiddemo mbu siti ya kufa naye mabujje gange gekana sazeyo yogere ruogere kanjogere gwegatta oluyimbe etano gwegatta oluyimbe tiri bari bari no kubira kadongo kati yoyo muzei kalali bwatu bwe yakola ki kando tubale tumaina wajoju zimu kwa waneno kwa kubango laba no kugenda okugenda okuko okugenda mu matendo demonstration school muzei Sebatta ya musanga wa kasajas and sanis ngava ku recording alutambi nga amazo ku recording olutambi Sebatta kasajja ya mugamba noyo omwana muyimbi na uliramu ebintu byakoze ki byayimbye Sebatta na mugamba okuyimba obulwamu ebintu bingi kola ki jangu nakoze somereka jansi au by then mzee kalali yali asulano wandegeya yali wa mwanyina na mugamba jangu eka jansi nkole ki nakoze somere jangu some music olwo oyimbe ebintu ebikola ki obanguke kubanga mzee kalali ndoza nokuyingira ekisacha fetch na entertainment ye yali boxer yali ava mu bikonde bebali abana ba KBC Kampala Boxing Club era yomuntu eyenyumiriza mu bikonde ebyo wadde teyabifuna mu nyoma nyiwa n'ebitone era ntera nnyo kigamba abana abantu ukiriranga bambuza muzungu nkola ntya wembanjagala okubeera omuyimbi okuyimba si kye kintu ekyangwe nnyo era ntera okigamba yingira na passion naye wono yingiranga business ebijja bya kitaawo genda bitunda genda kunira music so muzei kalali yali mu KBC era ndoza lunaku lye lwagamba nti lwe lunaku olukyasinze okubanga lwe lunaku lwe mu bulamu olunaku lwe yasisinkana Idi Amin dada maso ku maso maso ku maso nti Idi Amin dada yali boxer era ndoza mu East Africa yomu kubali bawangude ku mpaka za East Africa mu kuba ebikonde kale omuzanyo gwe ebikonde yagwagala nnyo nokusiriranga tati wanti nga mukulembeze ti tobukwa yali tanabera mukulembeze okay yava mu bikonde yali maje yali majenga kuba ebikonde babwe tuba tugume aha kati atuse mu bugundi mu bukulembeze omuzanyo ogo nagwagala era mu budde bwe omuzanyo gwe ebikonde gwe gwali omuzanyo ogusinga okuba ogwamanyi ogwali gusinga okuba omuganzi kubanga nga nezo zi boxing club nga akola zijimu ezenja ula agenda na zichalira kati nekuolo ya agenda na akola china achalira KBC mzei kalali wa sinka nani Idi Amin dada Idi Amin dada na mkwata kumu bugalo na inti mzei kalali ya gamba zidite zali ingalo chiricha alichibatu kubanga nti omusajja alijaya ntinga nchali kampi omusajja nga ndaba nkomeri nti yayingira ku stage abagamba anyone who wants to challenge the lion amen yena yagala okwenganga bagende be kubemu nainga tewali asobola akola ki kuchikola so nti nagenda nga game akwatamu omukomo okubazaamu amanyi tewali asobola mu batulo babalya nechi wago chiri muzungu tubere berufu yes siku gamba nti kumotia kwa sababu hizo kwa baro za mtu olumalo mu challenge ngange mabege wo basi bazika yali lion kubanga nafuna ko mukisa gumu ogenda ku YouTube okononyeko ezimu ko fightize ezamini ezaidi amin nga tanafuka mukulembeze tafananye nga bano nga fa abalika abakulembere ensangi zino nga bani mpoza. Tetulina mu bitone nange ndi mukulembeze. Nawe wafa kuba mpira. Wafe nabula ko ngachanga kapira ne nabonga yimba. By the way namula bako mu 1998 mu 8. Omupira ogugwali na mbole namula bako. Nainga obagwali mutege bute teria sola mujja ko mupira wabakulu kutabuliyo makola ki? Yatukubaneraga ogwo mupira 98 nali ntegera bulonji nagulaba neraga ono gwe bagatta obugasi yatukubaraga yayimba yo lumu nakolachi nakolachi yatukuba nyimba zawera kawo sebo naye ye tatula na alwanirira ekisayi ky'okuyimba kubanga watula jali kubanga muyimbi alwanirira badongo banne lwaki talwanirira badongo banne obaka muzayi tumpweleza
banabitone. Oba yali agezaako bugeza kubanga olaba faba mututuka n'okyawe ekintu oba akigezaako omuntu yagezaako obufumbo ne bugaana n'atuuka n'afuna yempi n'ebintu ebirala atuuka n'akola ki ne yeetamwa kigambo budongo ekigambo bufumbo nga tosobola ki kwogera kigambo bufumbo akugamba nedda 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 ekyo tonyumiza. Nemuze yaba mutufu okwetamya endongo mumwe nnyini aba amusindikira omubanda. Nedda olaba awantu awatali competition okulaakulana kutono. Okula kati ate omubanda bali bayimba styles ezanjawulo kubanga yali mugundi style ya y'omukulu ndowooza yali mu style y'abaana aboogera obwogezi babogamu music. Kati aliwo yena babogamu music naye ate ye yali atontoma butontomi penkoni garani kazi. Yali ayogera bwogezi kasakulaba kati so omubanda sisuubira nti yali kompetitawe omubanda yaina be yali avuganya nabo kati oyo oba yali avuganya doze never fresh kid bazeko no fresh jaja. Fresh jaja ne fresh dad mazike. Aha mazike ulembeze bwogeza kuoye mboko mundabanga akamina alira wesabike nedda. Ne olaba ne kirungi kyogerwako wekibanga kirike. Oli kumazima. Gabuzo omukunja atasera. Music. Music wise. Talinam. Nze Muzungu David Kadongo Kamu music analyst. Naye olw'okuba nti ndi Kadongo Kamu tekingana kutegera music mulala. Jaja talina laga. Waka nkugambye alina. Naye yaina abantu be. Yaina abantu be obolia bano fresh jaja fresh dad be bantu benkola ki walone yaimba ebyennyanja byabanna Uganda. Kati yoyo mukadde waffe so tuvudde wali Idi Amin Dada sinkanye mzee kalali kale ekintu bwekyo bwekyali kati abakulu banonga amaze Obama zokola examination Fred Sebatta ngomugeze eranga bwenkunnyonnyodde wali atuka ku katego akamuleetera okugwa. Ya abaana abaafuluma bali 70 plus oguze embwa enzungu naye tosobola zifeedinga kati agenda akwata abaana be yalabanga cream cream dera cream cream naamukwata naamuteeka mu matendo promoted singers. Lwaki akwata cream omwo mwatadde ba Rebecca na Male nti abo bazinyi bange basenga Justin Nantume bazinyi bange Nantume yali dancer petwali tumanyi yes yali dancer ya mommanyi nga ki muwemuzi kayogera bintu bya kisenge sisubira anti kubera sisubira anti kuba anti kuba kuwemula kusomesa ekuba kusomesa kati gwomuwemu gwala abantu awemudde yeso gwomuwemu gwala abantu akoze eki awemudde amututenga kurimu ja mutwalanga cream era asobola okulaba ko ku clips za senga Justin Nantume nga akyali mu matendo mu myaka 94-95 osobola okulaba ba omuyaye ganja nga bazinyi na simuyimbi bafina mugerwa masanyalaze nga bazinyi ewa Sebatta otuse nafe tutegera Dozo osobola otegeera nti omusajja ya sporting abulungi kuba fina atoka ko kubanga Uganda ni Shakira Uganda ni Shakira naye yali challenged ne nakakawa Sauda batenda mchala wa Matia Luima ngolo yazi na bichimaganda achivulu chali Ukraine zi ya Kadongo Kamu omugenzi Mark Augustin is makombi ye yakitegeka bakitegekera cha Dondo Rugby Grounds ne bagenda ku stage oli azinira mu Gomese ona azinira mu Mpale ngolo wa Gomese mazina kigazi na magunyi gwegenda ku mitimbagano tekemu Sauda batenda na kakawa olaba amazina ge gazina ye mukazi kubanga ye Sauda batenda na kakawa kuvira ddala buto yava mu maka amagoma si mayimbi
naye amakamachi amagoma kubanga ababa amakubiga ebivuga ababa Edward Gurudene bali bagoma yali tatawo omuto nabera ne laba omuchale je Janet Kiza sengawe na yali mugoma abo be bamutwala mu Kadongo Kamu Kadongo Kamu and Culture Company bagamba obuzinyi kya mulimu musaya okuzina okubibya kye kintu ndoza kye yasoko okolanga oboli yautana jana kunsi era kye kintu kya sinzo okola ki okukuma no kutusa kati ndiye muntu ne wobange kya mazima oine enakuyo soka no jiteka wali no soka no sanyuka mungo labi sauda batendanga akola ki ngabibya. So okudayo mu matendo ndi omukulu yakwata cream oyo na muteka wa mu matendo promoted na muteka mu matendo promoted singers bamukolere emirimo je kati okudda wali wenkugambye nti bano betwala beyalabanga bakiwaje bakadde banne na abakolere ekibiina ekyokubiri kye ekibiina kya matendo mobile. Bano beyalaba kati bana beyalaba mubana beyatendeka beyalaba abokubiri abo bana abaddirira wano yabasindika eyo mu mobile kati bano abatali na waka nnyo n'abagamba banoonye emirimu wa ewalala kati awo obuzibu bwonna bwava amatendo mobile kubanga kanda be mobile ina bayimbi be yali yateeka mu naye nzijukira mu ba Fred Sebale be bamukubali aha yateeka mu kiwaji suna sekaka yali kiwaji yava naye mu Kadongo Kamu super singers nateeka mu manager Kaguli nateeka mu chief Kabugo nateeka mu kiwaji Fred Sebale nateeka mu Irene Nachito nateeka mu Prosicholaba nateeka mu John Bosco Muzale kiwaji gwe yava naye wa mu Kadongo Kamu super singers nagateeka mu Nakaiza Teo abamanyi oluyimba lwa tebasulwa yoyo omukyala alulimu then Jackson Mutesasira kiwaji kwe yava naye eri namuteeka muno then Matia Mugerwa Matia Mugerwa beba na abaana be yatendeka Freddy Iga naye yakola ki namuteeka mu kibiina ekyo bano Freddy Iga nabo yatendeka butendesi mu gundi mu matendo mobile abalaba video ya kinyoze ya Matia Kakumirizi omusajja ogwe bali basala enviiri yoyo gondi yoyo Freddy Iga emabega awo yali wa Pastor Iga naye simanyi kati aliwa nga mulamu akyali mulamu kati abateeka eyo bakole ki kati Freddy Sebatta awo ekibiina kino eky'amatendo mobile kituuka kikwatayo kifuna amaanyi kisinga ki promoted kifuna kisinga promoted singers ate era awo wenyini afunirawo obuzibu obulala mu budde obwo baawukana n'omukyala Pros Nanyiti Sebatta era n'erinnya ne batuuka n'erinnya lyejjeeko erye toddamu kweyita Sebatta omukyala n'addayo ku linnya lye erya Pros Nanyiti awo n'ava mu matendo promoted singers n'agenda mu kibiina kya Senga Rosette na kubulwa kyali kibiina baakiyitanga Luyira Gita Singers mwalimu n'omukyala omugenzi Sisenaku ne bagenda ne bakola ki ne babeerako eyo ne bayimba kati Fred Sebatanga matendo egenze esereba yatula n'akwata Fred Sebale ne senior woman Irene Nachito n'abayita n'abagamba mukole ki mujje mukomewo mu kibiina kya matendo promoted singers n'okwerabira Mulindwa Vumbi naye yalimu promoted Rose Nakasujja naye yalimu promoted yalimu gundi yalimu promoted bali mu promoted yabo kati nayita bano bakole ki badde kati bana abalala yabawandikira baluwa n'abagamba ekibiina kiyimiriziddwa mobile mobile ekoze ki eyimiriziddwa nga amaze okujjamu bayagala kati mwabagala
muddemu muwandike ebbaluwa buto musaba okuyingira mu promotion mu promoted kati ekintu ekyo kyatandika nga kiyisa bubi n'abaana abaana be yatwala mu kibiina kye ekya promoted singers era awo obuziwe bwatandika okuva nti abaana bali mu kibiina naye nga woyagala okurekodinga oluyimba olukusa olina dufuna waani wa boss okugamba nti nange mbeeko n'olukoba olwange obeereko n'olukoba olulwo era nga gwali musango olina ogusasulira singa kizuulibwa nti wakoze eki kati ekigendwa kyali kyaki kubeera obubeeza okuweza muwendo bali baali bakozi nkugambye yatendeka ejje eryakola ki eryatuuka nerimuwamba mu budde bwe baali mu matendo demonstration school baakola ennyimba nnyingi era ze ennyimba omuliga ze yatambulirako awo okutuusa myaka gya 12 kuba yatukuba omuziki mungi naye nga gwali muziki gw'abaana gwe yakola ki Gwe yakwatanga. Ba Francis Bukenya mbadde mbeera bitte. Francis Bukenya kati naye mugenzi. Bojja nakonoka muyimbi entumbo y'omugo. No, wano mukubagamba. Buli omu atuula akole ki? Ye, exams. Yiya. Exams zezo zakola ki? Omukulu n'atwala alizaati. Zasigalayo. Era bana abaana, omulimu omukulu gwe baalina mu kibiina kuyiiza mukulu ki? Doza no mubakinga. Gwe gwali omulimu omukulu kukolera ye. Kati abaana ne batandika okola ki? Kulabuka. Okuzimba emitima. Nga balaba taina kyakoze eki. Taina kyabongeddeko nti kikino. Wabula yayongera sajjakula. Asajjakula bo basigalanga we bali. Bo basigalanga we bali. Kubanga nga wakukwata nakutwala mu studio. Bine bigambo nze Muzungu David nzabyogera naye abaana bonna abali mu matendo promoted singers abali mu matendo demonstration school basobola okunjulira nti nga we mugenda mu studio ne mukwata oluyimba kubanga yatuka onabakolera enyimba za matendo demonstration school nga bera bazi tanga matendo demonstration school ndozezo zi omujja na nyina Fred Sebale nateka ko sosolie nabalala abo ba Matia Mugerwa ne bateka ko zile tebasulwa ezo yateka ko matendo demonstration school era kati bano abaana Alan Kakoza ba Justin Nantume ba Richard Kizito besogeddeko abo bonna nakola ki yabateekangako matendo demonstration school naye ng'obuzibu bwe buva nti abaana obakoledde olutambi naye ng'abaana tebalina bargaining power abaana ze bakuwadde z'okola ki z'olikodi sente ze bakuwadde z'ogenda nazo y'omukulu yatunda yamanyi kyanaakuwaako ndooza waakutunuulya n'omusanyusa obulungi n'akuwaako kati ebintu ebyo byatandika okunyigiriza bana abaana mu kibiina kyamatendo obutali bumativu tebaali bamativu abaana batandika okulaba nga bakola ki banyigirizibwa omukulu yakusalirawo n'obooze n'olulwo nga lulungi yakusalirawo nti ogenda dukwata oba togenda dukwata ate n'owuliranga waitawo obudde n'owulira ng'oluyimba lwakoze eki omukulu alufulumiza wafulumye kati ekintu ekyo kyatandika okunyigiriza abaana ate ekyokugalawo matendo mobile nekikola ki nekisuka bususu ekyo kyekyaleetera ekibiina okubeera nga kisasika completely nga kisasika bonna be yali azimbye ne bakola ki 1994 kubanga wamalo okuyita Fred Sebale naita ne senior woman Irene Nakito by then yali akyali Irene Nakito mukyala wa Sebale wamalo omuyita ebyuma ebyali ebyamatendo mobile n'abiguzo omwami yali Dungu Charles eyali nanyini na mulondo gita singazi Sebatta yatunda ebyuma
ebyuma bye twaulira ko nti byabibwa kati bino byali byakibiina ebyo yali agenze kusu ya waliwo bye yasuule ebweru byayimba ko mu luyimba erinnya lya Lord kati bino ebyuma ebyali ebyamatendo mobile oba bakyakayiga okulaga nti akayiga mwe mwali n'abakulu banne be yavanda kati kiringa mukaddewo ekawa abakukoye nyumba najisendawo kubanga ebyuma bye bikola ekibiina nabiguza kyali dungu Charles yali nanyini namulondo jita singazi namulondo jita singazi eyo yaine ekitebe kyayo ku Jokers Jokers in enambole ekitebe kyayo wekiri wekyali naye bambi kati naye yagenda mwami oyo yali mugenzi era omwami oyo ye yali nanyini wakawaka wakawake yali bandi basala birungi ni bayimba yoko ba Celeste Kasule yali yoko kati bwechito wechali nabiguzo oyo era uchifu kabugo chiwa John Bosco mzale Teo Nakayiza Matia Mugerwa kwe kusala one bakola kine bava mu kibiina kino ne bagenda ne beegata ku kibiina ekyo ebyuma gye bitundiddwa bange eyo ne Peter Baligide yaliyo ne mukyalawe munamulondo jita singers kati embeera nejja neyekola ki nebijja nejja nebijja obwetyo ekibiina kivuddewo abaana balibe yaleta bano basigaziza mu kibiina bekalakasa Bakukuluma. Kati climax yoku gwetandika. Jukiro omukyala yamwejjako. Juki amanyi ga Rod Fred Sebatta. Gali ku mukyala pros na bigumira. Oba pros nanyiti. Wenchogera omuntu atamanyi music ataze aze tagoberera music. Ayinza ogamba nti Muzungu. Maybe lwabuchai oba Muzungu lwabuwagizi naye omukyala yali wamanyi n'okusinga bba baada oja tutangaza mukuba Fred Sebatta ine nyimbe zitali mukazi oyo nengera nnyo kugezanga baana bange simanyi biki biki mwesinga abalina abagiza tamwe abakole ntegekera oguli ya luimba lwamanyi ne kati nete muli mukazi kati gotugamba otambwa omukyala oyo enjawulo y'abafumbo 1994 kati kyekiri kyenkugambye abana ba matendo demonstration school ebibuzo olubatandisa omukolera bamulindwa vumbi ali akubibalabye bamulindwa vumbi bachali Sonko senior composer ba Francis Bukenya bonna bwe bwongo kiraga kyo mukuta yalina mukalamu yalina naye abayimbi abasinga ebintu ebyo babikolanga mu bibiina byabwe si bibya genda kuluyimba lwa Angel Second baluita ebigwa mu bayimbi nga atandika okuyimba atani lutambiro olwasoka lwafulumira ku album bagita abana bekobe nga yeko kola imagine upcoming nga yeko kola an experience abakulu bebe bina okubabiranga ennyimba nga kugamba wobanga obwongo bufunze wachirigula okusinga okumba okusinga okweso olukujukuju ntinze ndi mwana sina kyengenda akola ki kolawo kati oyo yali mwana ogu yasobola okuvaya na akola ki nayatula naye buli mu kibiina abaana bayina obulumi era abaana bangi tebavaayo lwa bakulu b'ebibiina ti abakulu b'ebibiina bajja ne bakola ki ne babatuulako buli kalungi kati embeera yajjawo Rod Fred Sebatta netandika okola ki omusukkako laba abata abaana we bamukola ekikolwa bana abaali abamatendo gondi amba amatendo mobile bagenze munnamulondo abamu bagenze munnamulondo kati abasigalawo ne bajja ne bakola ekibiina nantalabika jita singers mu 1994 Tebala bikangawo nantala likajita singers nga bakuto obukugu bwona bwe bakozesanga mu bwe bafuna eri bwe bafuna mu matendo demonstration ne babolesa mu matendo mobile kati laba ne babukwata ne kubanga ekyaba gisound bali bafunya erinyo okusinga ki ekibiina ekikulu kati bonna ne bekunganya ne bakola ekibiina kya matendo
Aicha gonde nantalabika. Kati omusumali ogwasembayo mu Lord Fred Sebatta. Gwali gw'abaana bano. Kunoonya mukyala wa Sebatta. Nanyiti. Ne bamuleeta ne bakola ki? Bakole naye. Ne bamuteeka mu kibiina. Omukyala yali w'amaanyi. Noonya ennyimba. Kubanga ennyimba za Lord Fred Sebatta ezimu ku zitusinga otunyumira saamu wange omukyala oyo muwulira. Oluyimba buli omu n'emirembe gye omukyala oyo muwulira. Oluyimba tuto omukago lwa mukyala oyo. Oluyimba omwana siwo lwa mukyala oyo. Onsula bubi olw'omwana lwa mukyala oyo. Jime lwa mukyala oyo. Nti bazze bayimba ennyimba nnyimba. Naye nga ebitundu nga kyenda byaki bya mukyala. Omukyala yaganja mu kibiina. Ekyamatendo. Kati ne bamuleeta eno. Laba wajja n'abakolera bland. Fred Sebatta nga bamaze okwawukana. Olwa mukubi oluyimba ndi mwenyinyaze. Ndi mwenyinyaze. Kati bana abaana ne bagamba okke. Ebigambo by'omukulu byonna tukoze eki? Tubiwulidde bye yakoze eki. Bye yakuvumye. Kubanga lwali luvuma mukyalo ono. Ne bagenda ne batuula ne bamukolera oluyimba. Ebigambo tebita. Nga lwanukulani? Omukulu Sebatta. Lwanukula Lord Fred Sebatta. Nti obwongo abaana be yazimba n'abatendeka okuyiiya. Laba batandika omukubisono omukyala. Akoze olwo ebigambo tebita. Sente y'ekikazi. Zonanga alaga. Omukyala mulinga alaga. Nti omukulu okubaawo n'obugagga obwo. Zali sente zono. Ne batandiko omuto kyalinga psychologically. Bamukuba psychologically. Era ekivulu kyabwe ekyasooka ekya nantalabika gita singers. Kyali ku Happy Land. Kati obudde buno eyitibwa Big Bye mabigawo yayitibwako C&C. Eyo mugenzi Bisegerwa. Bisegerwa ye tata wao no Nantongo omuyimbi. Na Sophie Nantongo. Yoyo. Kati webatyo nantalabika bega se Fred Sebale mzee kalali bavuddeyo kalali bamuddukako be yali alowozezanga ki ebikono ababe be yatwalanga cream cream banaate bajja ne bakima banaabwe mutamulekera era oluyimba ekifuula nnenge ezezimu gundi ka gundi kalali ze yasooka okuzannyamu. Waliwo eri gundi erinnya lye baamuyita ba muzeeyani laba limvudde mu bwongo. Se aze akyusa amannya. Yakyusa amannya na nga mu mizannyo egy'enjawulo mu nnyimba za Lord Fred Sebatta. Kati n'atuuka n'avaayo nga takyayina muzannyi. Ekibiina kikola ki? Kigwa. Kitandika okusereba. Era yakola kinene nnyo okulaba ng'ekibiina ky'amatendo ekya nantalabika kikola ki? Kisaanawo. Sabana ne batandika okutambula. Na eventually nakyo kyatuuka bali bugerere. Gye kyafiira. Kingumi dogo kubedda bakulembezanga nnyo eddogo. Ate mukadde wa foya zaawulikika nnyo mu sikando z'amalogo. Amalogo nange ngawulira lwakuba sina bukakafu. Kuba twawulirako n'embiranye gye balina wakati wa Golden Eagles Production ebiseera ebyo era nga bagamba otuloga mu ndogo. Era beekubira ddala ennyimba oluyimba teriba ddogo ng'aluweereza Golden Gundi Eagles. Mwe especially Misa Kisemakula. Si gwonsiimira tompala mpafala naawe nga naye akola ki? Amuddamu. Omuntu wawulira oluyimba olwo aluwulira ng'olw'omukwano. Bwali bubaka eriyo omukulu. Lwali bubaka kubanga Misach okugenda mu yali Gibros yava mu matendo. Gye yali akolanga sound technician. Era mu matendo. Yamenya microphone we wava obuzibu ne bakola kine bajimusasuza ate bingi nti he was good laba atakoze eki atusa avuddewo olutalo lutandikirawo ne batandika okwekuba era olutalo olukusinga wakati wa Eagles lwali wakati wa Misach nani
Ne Sebatta. So bana abana buli omwana gye yagendanga nge Kongolo lyo nakola ki? Azena. Atunuza mu lyo. Ebito bibyo neno na basasi. Gendo wulirizo oluyimba lwa Muzei Kalali ebibimba bika. Aino omugaga gwayogerako omugaga Sudi. Mboli Sudi yali Falao kwolwo. Yawala mpa abakungu bangi. Era taina we watatuka. Naye kati omugaga Sudi bo batuka ng'okulinya stage. Ne baba kasukira amayinja babavire. Nti batukanga okolanga bakolera busa. Ebyo byonna biri mu ki? Mu luyimba lwa Muzei Kalali. Nti naye obudde buno bw'otunuulira omugaga Sudi emmere ne wajirya tekola ki? Tegenda yali ayimba Lord Fred Sebatta. Abaana bamulindwa vumbi bonna bagondi ba Fred Sebatta. Kwagamba emizinga alina mingi egyolekedde omuntu omu. Abaana be yatendeka, abaana be yakozesaawo. Baatuuka ne bakola ki? Ne batandika omwefuulira. Ne bamutunuza obwanga. Nga engeri gye yakola ki? Gye yabayisaamu. Teyali ki? Teyali nnungi. Bagamba nti bo obwavu obusinga babujja kubanga tebaafuna mu kintu kye baakolera ki? Kye baakolera Lord Fred Sebatta. Nga we mulifuna obudde musobola okuinteractingako n'abaana abali mu matendo nga we mba nnyonnyoddeawo. Omu ku omu buli omu agenda kubuulira contribution, buli omu agenda kubuulira oluyimba lwe oluli ew'omukulu. Oyinza okumaliriza ng'omukulu takyalina ki? Mwerere. Naye nga bano abaana nti we yabakozesanga nga bakola ki? Tabasasula. Abakozesa mu mbeera eyo yakubafunamu bo tebalina kye bakola ki? Kati n'abazimba ne bamuzimba ne bakola ki? Ne badduka omulundi gumu ne bamuleka. Kye kigwe ekisooka ekya Lord Fred. Ekyasookera ddala kyali kyagondi kya Prosi na Bigumira. Mukyalawe kubanga ge gaali amaanyi ge. Eki ensobi ey'okubiri yali ya matendo demonstration school. Okola matendo demonstration school. Then obutagabirira baana bano nga bwe kikola ki? Bwe kyetaagisa. Kati n'entalo zino ze yatuuka n'atandika okuyingiramu kubanga yatuuka mukadde waffe n'atalowooza nti ensi eyinza okukya. Nti buyinza okukya. Yatuuka ng'amanyi nti ki? Ateredde kulanga Lord Fred Sebatta be bantu abaakubanga ebisaawe. Naye ebigambo ebiri emabega wa banne be yakolanga nabo kubanga ba Vincent Muwonge bonna beekookola. Vincent Muwonge mukadde munne. Ba Muzei Matia Kakumirizi bonna buli omu buli yali akoze n'omuntu oyo. Ba mukadde waffe Bernard Nsubuga yakolako nga manejaawe. Buli omu omukulu yali tamanyi nti ensi erikola ki? Erituuka n'ekyuka. Yakyuka. Okutuuka wano. Nti tusobola okutuuka nga ne style of music ekoze ki? Akyuse. Wali abakadde baffe abaagulanga ku ntambi zino ne batuuka ne bakola ki? Ne bavaawo. Nti kati ateganira mpiri. Ate omuntu eyalina ssente watuuka okwavuwala abeeramu binnyo. Entondo biki byonna bijja. Buli kimu. N'obeera gwe. Nti w'obanga wali weesobola. Olunaku ne lutuuka nga tokyesobola. Otuuka nga tokyakola ki? Tokyasobola kuyimirira. Lord Fred Sebatta ye muntu mu Kadongo Kamu. Ne music wa Uganda wemba serimbye. Abasinga hit. Prince Jopo Kafero muyimbi wanyo nyo asinga Sebatta bingi naita singa Sebatta hit. Haman Basudde muyimbi simanyi naye Salongo Haman Semakula Basudde omu ku bantu beyinza okugamba nti bebamu kubakyasinze okuyimba ku ttaka lino. Tasinga Sebatta hit. Actually,
Lord Fred Sebatta hiti ze zikubyamu eza basudde mirundi ne mirundi ya doba bwati ajeba bwati akaba atava ku entegeka ye yali embi enkwata y'ebintu ye yali embi ate kyatuuka wanu emabega simanyi we moba musobola okunoonya akabantu abenjawulo w'olibanga obadde n'omuntu akuwa amaanyi n'akuvaako kirikola bubi okukyankala naako okwajjawo ne Harriet Sanyu kwakola bubi mukadde waffe n'atuukange ensawulira ekoze eki emutamye baatuuka buli omu akola bibye tulabye ebivulu bingi naddala ano we tubeeredde mu COVID oyina kubanga ndooza ebivulu bye tubadde tusinga okulaba bye bivulu bya BBS olabyeko Lord Fred Sebatta ne Harriet Sanyu Lord Fred Sebatta nga waba performing performinga na Mama Chine Mama Chine omanyi mama wa Michael Chinene Rehema kulabako gwa performinga naye era Rehema kulabako yo naye yaliko mu matendo gwa performinga naye lwaki takola na Harriet Sanyu kirugambe so baya ukana era ne Harriet Sanyu tumulabye mu bivulu bingi ku BBS ne ku gundi ezenjawulo ezi Yugi Connect ayimbogo naye today kwa miaka gye mabega kai tusenvule ebigere today yo mu 2019 tukirire wansao oyine ekivulu kye walabanga nga tolabako Harriet Sanyu na mninki niwe nasa ne Sebatta oyine ekivulu kati eche chintu nacho chakola chi chamukosa nyo kati wabereda onge nse cha tambula yaine subi era abayimbi ba Kadongo Kamu banchi baine chintu echo nga basubira anti bajja kudengulo music wa Uganda ine kizibu kimutai na kambaka kasogenda kibachiwe kasitogenda era ensonga nti otuso omulabye era ayimbidde wona ayimbidde woli ayimbidde takyasobola kola ki reza teri subi nti ayinza okudda tasobola kudda ali kuki Lord Fred Sebatta tasobola kudda naye kyasobola okola kwe kukwatirira n'ali yako obwo obuliwo yes kwe kukwatirira n'ali yako obwo obuliwo ate ebintu bino byo we buliwe biyingira mu katemba tuli munsi kati ensema tuli babangufu buli katemba watandika okulabikiramu abantu bakola ki baba bategeera naye amaziga agali emabega oba oli awo ne bibakola emabega kati obudde buno we bitandise okukola basasulira kye bakola buli omu asasulira kye yakola ki twamulabye alomba gavumenti yafuse masikini nange nakirabye omwana akasente nazinde nakuye yali star yali star Lord Fred Sebatta yali star mubamu kubazi kwatako yali Lord Fred Sebatta tachali namu babamulire wulire yagwera muddala bwati omusajja ayine ebibiina ayine ngomezo zonazo tusomedde yagwera muddala tayina anti kati olaba music yagwa mu sente era singa tubadde mu mulembe nti music aina sente ziriya kubanga one lockdown ebakoze bubi corona tino omuntu anakuwa sente anasinzi yakukyo kuwa sente taina wazijiramu anateeka mwana azijjamu atya yaledi omu ku bantu abasinze okunsanyusa mu lockdown eno ayinza okubuulira sente ze yafuna mu leeta mu luyimba leeta kusanyusa busanyusa naye nze kye ndowooza nti tulina otuuka ne tumatira
tuino kutuka ne tukola avenues endale zinzo tandiko tuletera ku sente okusinga bana kulaba wano ugenze wa Jenosali musale atendi mulwadde atendi chi kubanga Jenosali musale mabegao eduka na gamba yes Lord Fred Sebatta wabera mulwadde bamunkwase ngenda muyamba ne batekateka ne batuma omukyalo okuva eggulu ajye asisinkane Lord Fred Sebatta bagende mu ddwaliro bamukole thorough check balabi cheki muluma he didn't turn up tegezaje he didn't turn up kati yeyembera nti kati eyali abaddeko waggulu nokeno wansi bebera bikolimo byerere byosigaza kubalala bolabanga bakola ki baliko bakabi era kino nsaba kibere kya kuyiga eri fe abakola emirimo emirala weteketeke olimutendera gutekereteke bulicho bulicho kola kisasulwa obo kisasulira okaledda kadadda ejjo byo kwanga nabaddeko ne mu mutimbagano mukutu ogumu Guli muno abayimbi ba Kadongo Kamu ne bajja ne basula mu ka video yako. Ha! Ono lwaki tafana nava okubanga yafuka masiki. Sitawa febwati yatandika tuswaza buswaza. Kati mulimu katemba munji agenda akola ki? Akolebwa. Kubanga nsubira bino abayimbi oboi nebizibu ebyo. Si kirungi kati nga Lord Fred Sebatta kuddamu kamera. Kamera eno nungi nga wenji tuddemu bwenti. Naye mbi nda wrong run. Kubanga nzaji tuddemu. Nzaji raba yendaba. Naye wechifuruma nechigenda kumitimba gano. Kiba kirabibwa abantu bangi. Waliwo abamanyi emize gya Muzungu David. Waliwo abamanyi ensonga entuufu yennyini. Waliwo abamanyi ekigenda amaaso lwaki muntadde wano mu kamera. Okitegeera? Kati yeye ensobi ezimu kuzigenda zikola ki? Zikolebwa. Nti omukulu oba oliawo ebintu byakola emabega. Obudde buno bye bikola ki? Asasulira. Asasulira. Bwe bonna tunuulira buli muyimbi gw'owulira gw'owulira mu jene ey'enjawulo tiyali akozeeko ebintu nga wenjogedde bwe nti banne ani ali obulungi anti omuntu ayinza okubeera ne n'agamba kati anti kati fe batunuulira size kati size kwe kuva erinnya lyo kano koogera ki guno gwogera ki bagala omuntu ali medium nedda wabuli omba vako kibamwogera buli omu ateri ataina title kati lwakuba bagala afa wasirikali tebaina title ne oba munene obusajja bubu oba muto no obusajja bubu kale Lord Fred Sebatta amaziga gabaana mayitirivu amaze no jogera amaziga gabaana mayitirivu ze nkuwadde omukisa oyinza okuba tomanyi abamu kubayimbi be yali abadde nabo nze nkusomedde abamu kuba bakozeeko nabo tandika oli wa kamera genda obuuza omu ku omu relationship ye ne Sebatta yali atya Sebatta yeeyisa atya yakola atya bagenda kubuulira naye kyandibadde kirungi oleme genda na kamera kubanga bantu baffe bazibu tebogera mazima. Naye wono osanga omulungi n'omukunya bulungi bw'oti n'omuteeka mu ddagala ajja kubuulira. Ekibonyabonya Lord Fred Sebatta. Abayimbi abo bonna abamwetolodde. Bakimanyi. Ekimusumbuwa. Bakimanyi ekimusumbuwa. Era naye akimanyi. Naye lwakuba
tuina che tuita the last kicks of a dying horse. Eh. Eh. Ndiye samba galane samba ne koleti obo elia unge ina mwesubi nte inzo kufuna ya kakisa kubula mwubulala. Kumbe etema. Kumbe kolachi. Agenda. Nga buhola bo muyimbi. File bongole lutaya bakidao minsela. Jukira guno by the mwezi gwe. Guno e Uganda mwezi gwa file bongole lutaya. Gwe mwezi gwe tujukirida mwabalwa deva sirimu. Gwe mwezi mwe yafira. Gwe mwezi gwa singa okubona airplays. Eze inja ulo. Jenikere jirie ja dying horse. Hey, last kicks of a dying horse. File bongole lutaya. Obulwa denga bumtade wansi. Yatu kilirwa omusumba. Archbishop wa Uganda. Miss Niel Kauma. Namu sabamu sabideko. Ebimu kubigambo vya ya mugamba. Nti singamu kama Katonda mpo mukisa. Nenzi renguru. Ngenda kuva ku music yono. Always. Ntandika okuyimba music. Atenderezani. Omutonzi. Omutonzi. Era enyimba za file zone za semba zali zikolachi. Za mutonzi. Zali za mutonzi. The last kicks of a dying horse. Nga subira nti oboli yao. Enakola wenti omutonzi. Ainzo okolachi. Ainzo okumpa omukisa. Nyimba au. Mm. File teyali musajja mukiriza. Olunaku lwe yafa on 15th. No, on 14th December 1989. Ngali mu dwaliro e Nsambya. Wa bakubira Miss Niel Kauma nti oyino omukulu file bongole lutaya akwetaaga. Kubanga batwala akabanga kanene nga omukulu amugamba kirizo omutonzi ngachi ng'omusumbawo nga amugamba Noah ngenda kugamba we naba nkoze eki ntusiza era bwatyo mu yali on 3rd of October 1989 nadaye Sweden nakoma mu November yamala yo mwezi gumu nakoma wano ku butaka we yakoma wo ya neba mtwala mu dwalire Nsambya teya dangulu naye ku 14th lwa itono lwe yayatula obulokozi bwe. Nah. Era okwali okwatula obulokozi bwe mwenyini file bongole lutaya kubanga mugonde mukasenge yalimu ye archbishop omusawo ne mama we bebali mukasenge there were four people file bongole lutaya yakulembera ne gondi nokusaba ne yebaza Katonda okumukuuma biki na sababu kama Katonda singa abagenze amkuumira abaana n'ebintu ebirala naye nenye ebintu byali bingi story nali njikoze naye si publishing tujaji wanonuna ku onje oyongero jirambika era bwe yamaliriza bwati na saba archbishop nti mondeke nkolechi mpomolemu teyadangulu ne kakati achaumude tumulinda the last kicks of a dying horse. Wumba embozi lofunda bobudde eya mukadde wafe Sebatta ngo sibulira kubalabi bafe n'okubebaza n'okubagaliza amanzaali. bantu bange mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mwerekereza ne mubeerako ku Mwattu TV abasubscribinga ekintu ekyo nkyetaaga nnyo. Muba mutukoze bulungi. Ekyamazima muba mutuzizamu amaanyi. Kubanga we put in a lot. Naye gwe kyoyinza okunyamba kwe ku subscribinga kwe ku sharinga ne gundi. Tobeera gundi nga bano bali mu kiseera kya COVID ne batayamba bantu ngate babasibidde eka. Fe tuyambe just amia tap. Click ku kagambo subscribe. Genda jogenda. Sharinga ebintu bino ne banno ku Facebook osobola okunsanga konze Muzungu David Kadongo Kamu music analyst ku YouTube nange nange wango okonayo
nze Muzungu David Kadongo Kamu music analyst ne ku WhatsApp namba jitu ku WhatsApp yes jendi na yoko kwa business sitera nyo siri muntu nyo munyomya wambozi njagala woja ku WhatsApp tokira ku business nayi munaye muntu wange oli atuka na agamba hi no mudamu hi sabo tokira ku nsonga na kudamu hi no tuka no gamba luno lufuse rwambogo lutakome era mba njagala tufunze ku budde time wasted never recovered ensi edukira ku speed wetu nabera mu bine byokwekwatirira tetujja kola ki tetujja kutambula abagala music wa Kadongo Kamu nsangibwa kasubi kubasoka kwa vla stage nsangibwa kasubi kubasoka kwa vla stage wenkolera emirimo jange oluyimba nga we student no jandu tera ko nusu bitano ntandikia ku nyimba za 15 that's when ngovude jovude noja wendi oluyimba oba oluwagala ku WhatsApp ndutera ko nusu 10 ntandikia ku nyimba za 15 ngo oyagala express oleme kuteekamu transport lukusangao nchukolerao na hii transaction ebera through mobile money na ye ngokola oja okuntu kiansaba okola ebintu bino osobola okusoka noita ku libraries ezikuliranye nononya ye nyimba zokola ki zoyagala osobola ogenda ku search engines zonna DJ.com YouTube manyiti abamu tebampade na za pulango na hii itayo ononye nyimba zokola ki zoyagala oba onozigirayo ku data wo oba banalukuwera ku bibiri oba ku bwerere gwamanyi kati nzolo olukubuze lwobo jompe sente zenkola ki lwaki nkugamba kino siri monopole kubanga abantu banje atuka na gamba music nga mu musera gweni no wange gwensera kati nkuwa option nti soko tambule walala ononye wanaba onakubuze gwobo kubanga all is good ekikadde kyona kyaki kyabbe ate by the music ono agenda kubeera wa bei nnyo gye bujja kubanga okimanyi nti oluyimba lumu kosi namba gwe kintu kyosobola okutuula awo n'owuliriza oluyimba lwa Sebatta baana bange n'owuliriza enjawulo y'abafumbo ndi lwaki musobola okubeera nga mwena mwafumbirwa omwami omu naye nga alina gye yeekubira ennyo naye ng'ebyo byonna baabikwata tujja bisanga mu ssomero music ly'essomero erisooka era nze kinnuma nnyo okubanga abatutwala mu nsi kigambo music tebakitwala nga ki nga kintu naye nga music abadde akoze kinene nnyo okuzzaamu ensa mu baana kubanga ffe tuli bakulu abamu naye naffe twasooka kubeera baana ate mbwe akaakyama amamera bw'okagolola kakola ki kamenyeka bumenyese kati abaana bano tulina okuba impaatingamu n'omuzzaffe nga bakyali bato abaana bano tulina obubaagazisa ebintu bino nga tukyali bato era w'olaba nti tutuuse nga music takyasobola kutambula ne tujja ne tutandika okufuna music yona akola ki aliko mulimu ki n'ebintu ebirala nti awo empisa ziba zivaamu n'ebintu weebityo kale baganda bange mbaagaliza ssekukkulu ennungi n'omwaka 2022 ogw'emirembe nze Muzungu David munzijukiranga bakadde baffe mwenna abadijje mubadde mu nsi ez'enjawulo tubaagala nnyo mwebala obudde obwo mulekereza ne mutulaba emboozi ebadde mpanvu naye ayagala okuyiga ky'oyagala kikuseeza ebadde Mwattu TV buli woyagala gisangewo buli social media platform gy'owulira kweri Muzungu David munoonye kagamba ebisingawo amanyi omwana soda mukama abankuumira This is Mwattu TV y'omuntu wa wansi.